kati eno emmotoka yali ey'omuto yatuulanga ne tumuvugira obwo. Kano kagaali enkoleza mundayadde yali wa myaka 2-3 yali wa myaka 3 kano kagaali akagaaliko. Yes. Kale omu yalina ekyokuzanyisa kye. So kati ntunulira ebintu nga bino kyamaze omukazi saagala musisinkana ndimulabako yabikusemerera abire gyali oba aliwo saagala muwuliza. Ono munange ebidiira sibimanyi. Ensonga lwaki omwasengawo tubeere naye kati kuba sengawo embeera naye nga sisobodde kola mulimu gyange kubeera kaliwo konna okumusisinkana kuba sirina kyegenda kwogera naye essaawa zino kuba buli lwomusisinkana nze ndaba kiri ekifaananyi ekyabaana bange nga beebase mu ddiira aba saagala musisinkana saagala kuddamu mulaba kuba nze siina bwetege saagala omwana yasigalawo alina kati agenda weza mwaka gwa 2 mwezi gw'omwenda. Bebe omuto bwatyo. Aliwo teyeetaaga kuteeka kati mu bizibu bino kuwulira biri na biri yeetaaga kati omukuumire gy'omukuumi abe ng'asobola okitegeera ekyavaki yaba olina okukiwa kitandika kitya. Basooka n'amanyako amanya oli mutu Karamagane jamaa amataala sokodde mu livansi ne livansi temuli Jamwetaala sajja mwetaala tekamu etaala
Nze Kamya Musa, omutuuze w'Omukono Kikuba Nkima, yafiirwa abaana ababiri abattibwa mu mutemu nga battibwa nnyaabwe amanyiddwa nga Esther Nancha. Omwezi gwali gwa mwenda ennaku z'omwezi 22/22/22 mwaka oguwedde. Okweraliikirivu bwange, okwemulugunya kwange kuli mu ngeri poliisi gyekuttemu ensonga zino. Omukazi bamulangirira nti mulalu era ne bamutwala ebutabika. Oluvannyuma lw'omujja wano ng'amaze okukola ekikolwa ekyo eky'okutema eky'okutta abaana bombi, Shabaani Kamoga ne Mutowe. Oluvannyuma lw'omutwala ebutabika, amazeeyo omwezi gumu, ab'ebutabika bampita babuulire ku mbeera z'omukyalo we bwe yali yeeyisaamu. Ne ŋŋendayo ne nzibabuulira era ne mbategeeza nze okuggyako okusaba bye baali basaba ebyo bagenda ne basaba ne bava awaka n'amala ennaku 3 tasuzeewo mbu bagenze sabira abalina ebizibu. Simanyi bisitategeera ebyo nze kye nali mumanyiiko ebbanga lye namala naye nekyambukaku okudda ng'akoze ekikolwa ekyo. Naye poliisi yo yaŋŋamba omukazi muki mulabe era ne bamutwala ebutabika. Nze ne nvaayo ebutabika. Poliisi yaddamu okumpita, eyali Salimu Kyali omusango ofiisa bamuyita Kamugisha, ali awo Mukono akolanga yanoonyereza ku fayiro eyo. Yampita ne ŋŋendayo ng'agamba fayiro mulimu ebibulamu nga maze ova ebutabika. Ne ŋŋenda n'ambuuza bye yambuuza byonna ne mbimuddamu ebikwatagana ku byaliwo kola olunaku ne mbimuddamu, n'aŋŋamba ajja kuddamu. Kyokka bwe wayitawo akaseera katono ngenda okuwulira omukyalo oyo baamuta. Kati neebuuza nze baamuta nga simanyi oba we yali omulalu n'awona ne bamuta, simanyi oba bo bakikola batya ne bamuta, ekyo saakimanyi. Naye kati nabadde ndi awo nga bampeereza ebbaluwa ngende mu ofiisi y'abaana kwasaganya ku famire y'abaana, nsisinkana omukyalo gwe baata omulalu eyatta abaana bange omutemu ng'ennaku z'omwezi 16 Ogwokutaano 2023 ngendeyo musisinkana. Kati obweraliikirivu bwange buli nti bali abaana twalina abaana 3, ababiri n'abatta mu bukambwe. Kati mwesiga nti enewe simanyi buvumu ki bwe bayimiriddeko okulaba nti batuuka okuntwala mu famire nga nkyalina neggwa ddene ku mutima okuba nti bantwala bansabe n'ono omulala asigadde, era ye security ekiri mwinako nti wenamutuuseeyo oba wanaabeera mu mikono gitamutte. So bannaye nsaba buyambi, nze awo siri mumativu n'ekyo kulaba byonna ebizze bituukawo. Nze tebampanga lipooti nambulukufu timunaayo omukazi wo twamuzuula kino na kino na kiri oba kiri na kiri.
so nsagala mulaba kuba buli bwe mulaba nzijukira ekikolwa kye nasanga mu ddiiro ngasa abaana bange kyenzijukira kyekindi ku face kiba kinyongera ate kuntabula mu mutwe kati so sagala nze mulaba naye ate yo poliisi egamba nina okgenda mulabe mbu tulina omwana wakati wange neki nga tetwalina baana tetulina mwana twalina baana kati tulina mwana lwaki olimu bandeke omwana waali kulanga nyina mulamu naweza emyaka 18 oba oli awo ndi mukkiriza n'alaba nyina naye kati ekyo nange sikikkiriza ekyomusango ogwo nze okugjako okuwulira nti omukazi baamuta n'ekyokuŋŋamba nti omukazi mulalu tumututte ebutabika nze wenakoma okumanya kuba nekyokuwulira nti bamutera poliisi si yanga nti omukazi twamutadde nakiwulira mu lugambo nga bagamba omukazi bamulaba abantu babulijjo nti waliwo bamulaba eyo bamulaba ku streeti biki nze kineraliikirira ekintu ky'obutemu kuba simanyi nga nza n'okuneetegana nzita kuba simanyi oba mulamu oba ki kuba nze nali musuubira munda andowooza oba tujja kgenda mu kkooti oba ki naye mu bulambulukufu ekyamazima poliisi teyannambululira kwe basinziira kuta mukyalo oyo kulaba nti n'essaawa zino batuuka okuba nti bampita nsisinkane n'omukyalo oyo ku by'omwana. Ekibuuzo ekisookera ddala njagala kumanya omukyala okutta abaana yali mulalu yali mulamu. Ekyo ekibuuzo sikimanyi. Bw'aba yali mulalu beekakafu nti eddalu baalijjanjaba ne liwona okutuuka okumutamu bantu kubanga bo bayinza okulowooza nti mulamu ate enkya ne baddamu ne bafuna ekikolwa kyekimu ate n'akikola ewalala oba n'atakikola bwange n'akikola ewalala kuba ne waali simanyiiwo n'akikola ewalala nosanga ate n'abalala yabaase bagenda omukebera mbu yaliko mu ddwaliro yabadde mulalu. Kati nze ebibuuzo ebyo bindi nnyo omuntu era seekakasa simanyi kwe basinziira mpozi nga poliisi enzizeemu neŋŋamba oli yali mulalu twamujjanjaba naawona ensonga lwaki twamuta naye nze ekyo siri mumativu nakyo ate era nga poliisi enziramu ku ekyo kuba nze sikimanyi.